Okusooka njagala okusambajja ebigambo by'abakulu abakozi b'ekitongole abalumiriza Franka nti yakyuse ku mmotoka ng'ebibuubwewo n'avaako n'agwa. Waliwo twabadde webasinga kyamu n'ezaabwe zenyini zabadde tezirina we zibuvira nga bavaako bakola kkubo lyabwe. Eyamufiika yeyakugebaja ku mmotoka eyabadde eyibiridde mutambuli. Abasajja abazadde bakola Franka ne bamufootola omuliro. Pulezidenti, tekigenda kuggwamu maanyi. Franka wafudde naye tewafudde, oli naffe. Awafudde Franka, njogera okukakasa pulezidenti, weyongeddewo abalala 15. Franka ono yatwegattako banga sidene nnyo, naye nga ye musajja abadde asinga empisa mu ttiimu yaffe. Era buli omu wananjuliranga. Franka kintu ekyatumazeemu amaanyi tituyise mu misambu ne tuyita masasi ne tuyita wa yonna najafiira wa nebusega ewaffe Kampala wa nebusega n'afa emmotoka. Franka teyafudde. Basojja zimuleme kugwamu maanyi. Temugwamu maanyi bano bakyali baagala kutukangakanga tukisakisa kutukola bino balabe nga tukondoka. Tetugenda powa. Tetugenda kupowa. Tetugenda kulekerera. Basajja temugwamu maanyi. Kino kigenda kuggwa tugenda kyabikira we yakomye. Amaanyi azeeyo eri mutwe. Nze amaanyi abanditambogo osobola okumutadde emisensi. Franka oyo yabadde tannafa ekiro ekyo ekimu ekyakeseza tyoke tuda e Kampala. Yazze na namba komanda. Mulaka emitwalo etaano okusasula ennyumba. Ne mugamba mwana kugenda kiraba ne muwa ssente ezo. Naye ekyannumye mu bintu era mbadde ebya Franka ssente z'abalemu. Eyazisasule, eyazikoze ki? Bayesaba omuzeeyi gwe watuyigiriza bino byonna. Gonkuzisa era nalayira okufa naawe. Anyagamize Alex Wise Mufumbiro Lilo ya Mpendeke Naliko Guild President Naliko Mwogezi w'ekibiina kya DP Naye byonna byali bya bulimba Kabaka na Kyagulanyi Ssentamu njogera wano olw'abanange bano babadde balina okuguma bogereko gye muli naye ffe eri gye tubeera bafranka abo baali bantuuma erinnya lya mugumya kubaffe tubadde bagumu tusula mu lumu emu tusula mu lumu emu ne mbeeramu bafranka nga 20 naye n'owulira nti ate bagamba Kyagulanyi bazungu bwe bamuteekamu ssente ffe abaasalawo yatubuusa bubuusa yatubuulira kituufu. Omwami oyo abadde musirize nnyo ng'ekiriwo kyatambula nakyo kasita kibanga kigenda kugusa pulezidenti ntebe mu ntebe abadde asaati naye nga tali violent. Mami Kyagulanyi agumye.